Language course, level 1, lesson 7. Omutendera ogusoka esomo eryomusanvu. Olwaleero tugenda kusoma ku topic eyitibwa ashadda. Ashadda, tugenda kusoma ku shadda. Shadda mu luzungu tukiyita double pronouncing, mu Luganda tukiyita okuggumiza. Okuggumiza. Omuntu oyina okuyiga mu Luwarabu oba owandiika ekigambo ng'oyagala kukiggumiza, sayini ki gy'oteekawo? Oba onfuna bulungi, twagala tuyige tuggumiza tutya? Tusoma tutya ebigambo ebiggumira ate era tubiwandiika tutya? Ng'era bwe tubadde tujja tulaba, buli nnyukuta erina engeri gy'esomebwamu ng'eriko sign oba empeerezi ey'enjawulo. Olwaleero tugenda kusoma ennyukuta eggumira etya ng'eriko vowel fatha, ng'eriko empeerezi gye bayita fatha. Ennyukuta yonna yonna bw'ebeera ng'eriko empeerezi fatha, tekyuka nnyo nga bwe tugisoma nga teriiko sayini ya kuggumiza. Esigala esomebwa bw'etyo, wabula ku luno twongeramu amaanyi ne tugikoonako nnyo, ne tugisoma nnyo n'amaanyi mangi ne tusobola okugiggumiza. Okugeza, tujja kugenda ku alif. Tukimanyi bulungi ffenna nti alif buli w'ebeera ng'eriko fataha esomebwa a. Naye bwe tuba tuggumiza nga kugenzeeko sayini eyitibwa shadda, twongeramu ku maanyi. Okitegeera, twongeramu ku maanyi ne tugiggumiza n'esomebwa nnyo. Ekyokulabirako. Ba-a, ba-a, bwe batyo. Ate ekirala, zino ennyukuta, zino sayinizi, zino empeerezi, tetugisoma ng'ennyukuta eri yokka, wabula ennyukuta ebaako egiri mu maaso. Ennyukuta gye tuggumiza ebeera ya kubiri. Nabwe kityo tugamba ba-a, kitegeeza alifu tugiggumiza. Ngenda kubeera nga mbawa ebyokulabirako ebifaanaganako weebityo ku nnyukuta zonna ezisigaddeyo. Ba-u tugisoma abba, abba, bata, eyo ta-u, bata, tha-u, batha, batha, jim, badja, badja, ha-u, baha, baha, ha-u, baha, baha, tugumiza, ra-u, tara, tara, za'u, taza, taza, dal, twadda, twadda, dhal, badha, badha, shin, rasha, rasha, sin, basa, basa, swad, daswa, daswa, lad, talla, talla, twa'u, batwa, batwa, dha'u, yavwa, yavwa, ayn, ba'a, ba'a, gayn, baga, baga, fa'u, qafa, qafa, kaf, taka, taka, lam, balla, balla, mim, lama, lama, nun, fanna, fanna, waw, bawa, bawa, ha'u, baha, baha, ya'u, daya, daya. Aha, kakati eze nnyukuta nga bwe mumpulidde nzisoma, bwe tutyo bwe tuzisoma nga tuggumiza. Pronunciation teyawukana nnyo nga bwe tuzisoma nga kuliko fatha, wabula ku luno ennyukuta eyo ey'okubiri tugyongeramu amaanyi, etugiggumiza. Yeyo difference, ekyo kye tuyita okuggumiza. Ennyukuta ogisomesa amaanyi mangi okusingako nga bw'ogisomesa
ga eriko just vowel fatha. Na bwekityo tugenda kuberanga tubasaba abayizi baffe muberenga mu recordinga audio obagayita amaloboozi nga mutusomeramu ennyukuta ezo nga bwe tuzibasomesezza, ate muberenga muwandiika, muteekeko okwo busayini, muteekeko busayini obwo. Jukira nti shadda ebeera waggulu wa nnyukuta nga kuliko fatha waggulu. Muberenga muwandiikamu, tulabe bwe munaaba muwandiise. Oluvannyuma tujja kusinziira ku waka gwe munaaba mutuweereza, tulabe oba tubatwala ku mutendera.